nga bulijjo nja kusaba muganda wange ogende wansaawo o subscribing o liking atela o sharing osobola no commenting okusinzira ku video nga obokoze ki nga oba ogirabye natera osobola okunyiga ka notification bell nosobola kubanga osobola okufuna videos zaffe ezenjawulo zitwa tutaddeyo gwe kasitoko na ka notification bell of course oba olina okufuna gundi ekulaga ati tata Grosh TV ina ka video kekoze ki kekutereddeyo natera abatuteekamu ensimbi omukulu jjajja wafula jjajja wafula okuva ebusia era ngo nasangibwa bugigi Katosi Road era nga oba ogendayo oviramu Ntenjeru omukulu ono yateekamu ensimbi ffe nga aba Grosh TV ne tusobola okubanga tukutuusaako videos ezeki ezenjawulo jjajja wafula akola ku nsonga ki jjajja wafula akola ku nsonga zino wammanga gwe wenanga otawanyizibwa ensonga z'amaka olina endwadde zitategerekeka byanfuna nsonga ki eziganye gwe kyolina okukola noonyaako buloonya ku jjajja wafula ku namba y'essimu eno 0759 33 64 46 gwe omukulu oyo mukubireko kanamba k'essimu ako ajja kubanga asobola okukwasaganya ku nsonga zo nkugambye nti akanamba ke kali 0759 33 64 46 yo mukulu jjajja wafula nkugambye nti ono asangibwa bugigi Katosi Road era nga oba ogendayo oviramu Ntenjeru gwe kasita otuuka Ntenjeru jjajja wafula oba okoze ki oba omutuuseeko era nyongera okujjukiza nti ekirungi ekiri ku jjajja wafula ono osasula omaze kulabako obanga omaze kuwona kyekirungi kyokka omukulu ono kyakola ki kyalina gwe wenna oba olina ekizibu kyonna nga kikusumbuwa gwe kyolina okukola munoonyeeko buloonya kanamba k'essimu ako gwe kasita oterera bwoti ng'omulyoka okola ki omukolako ekirungi kyalina nkugambye nti osasula omaze kuwona so oyo y'omukulu ateekamu akasente ffe nga aba Grosh TV nesobola okubanga tukutuusaako videos ez'enjawulo natera ng'oli eyo nga wandetaza okubanga olanga naffe aba Grosh TV tulonyeeko kanamba k'essimu kaffe kano 0750 34 akanamba ka Grosh TV gwe wena nga wandetaza okuba nti olanga naffe tunonyeeko kanamba k'essimu ako tujja kubanga tukola ki tukukwasaganya saagala kuddamu muwulira nga ayogera ekigambo for God and my country agambe for God and himself okitegeera tosobola gamba for my country nga okuniza oba nga weekuniza ku posti ngambye nti it was unfortunate okitegeera nti neighbor wange teyaleese Grammy okitegeera nengamba naye nenteekawo ensonga nengamba nti singa kyabadde nti oba singa kibeera nti abayimbi nga mbakonyeeko bangi abayimbi ab'enjawulo omulinze n'abalala bangi okitegeera nti singa kibeera nti singa osanga singa ffe twabaddeyo mu awaadi ezo oba mu ndala zonna zonna twandibadde nga tuyina awards nnyingi mu Uganda naye olw'okuba nti omukulu yeesigaliza ebintu byonna okitegedde like connection yazeesigaliza byonna ebiyinza okuba nti bikola ki okitegeera tikati for example like it is down here 9 years down the road. Can you imagine tetufunangayo ka nomination konna akala wadde aka BET anti ulira ate nga wabanga ayogera mu bintu bye agamba nti for God and my country. That's not being for God and my country, that is being for God and yourself. Tosobola gamba nti for God and my country, that is being for God and yourself. Tosobola gamba nti for God and my country era ekigambo kisaga mudamula nga akyogera okitegeera weekuniza kubinza okubanga byongera okuwanika industry yaffe nga iyo weekuniza connections weekuniza contacts story nyingi ne examples nyingi nakigezaako I tried it nja babuulira ebintu byonna era kyatutuusaawo ekyokusaba contacts ezo nja babuulira mu maaso awo lwe nasaba contacts ezo wayisewo ebbanga era kyatutuusaawo buli kintu kibaako n'akaseera katuufu. This is the right time and it's not today. Kino sikyogera mu mutima mubi ge mazima naye kyekituufu ate bantu bangi baagala okuba nga bakyogera naye tebasobola okitegedde abamu batya okitegeera abamu batya okukyayibwa naye bw'oba oyogera mu mazima nga sisuubira nti wandibadde otya bw'oba oyogera kituufu ekiri ku mutima gwo. I think abadde selfish mu jjane yonna okutuuka awo okitegeera buno saagala obuyite busungu
okitegeera era saagala okuyite kwogerera naye this is the truth ge mazima agaliwo mugamanyi abantu mwenna mugamanyi mukiraba okitegeera bw'otunula ensi zonna zonna endala ez'aba Nigeria ez'abaani olaba nga bali nominated mu awards ez'enjawulo eziri international ezaki okitegeera neffe tubeerayo n'omuntu omuntu oddamu kuwulira mulala okitegeera naye nga ki ekyo kyatasobola kusharinga na industry okitegedde. Definitely we have good music bannange tuyimba okitegeera abantu muganda wange husband material golooza nti no mutono eyo si ensonga oba mumanyi oba tebamumanyi okitegedde gwe gabira contact sinze nzekka nga BigEye okitegedde bazaayo bayimba bamanyi balina content Azaayo has content Daddy Andre has content Epas has content Fig Family balina content okitegedde ba Spice Diana balina content owulira ba Spice Diana balina content Shiba balina content okitegeera omulungi nno they do a lot they work a lot n'ekikujjako ki okuwa omu ku bantu abo omukono n'ogamba nti guno omwaka gundi osobola okuyita wano ne booti n'obeera wali okitegeera zimbulireyo ezipenetrate nze ate nga bw'otunula naye bamuwadde omuki omukono oli guy simanyi bamuyitani simanyi oyo okitegeera naye yamuwadde omukono okitegeera because mukyala we be bali ne kakiiko akakola Grammys okitegeera so ne bamuwadde naye kirawo mukaki mukakolabo okitegeera so ekyo eba example nti naawe share the blessing n'abalala okitegeera you lift up the country don't lift up yourself situla eggwanga situla ensi honestly kiri tu long okugamba nti mu myaka 9 okitegeera tetufunangayo ka nomination konna kali big akalala okuva etwasemba okufuna aka BET nga ne kategori bagijjawo okitegeera eyo kategori gye banominatingira mu simanyi oba ya gundi simanyi best choice whatsoever bagijjawo okitegeera nenga abayimbi be Uganda bakoze ekimala sagala twenyome bane abantu bakoze ekimala inze tewali ampandikiddeko tewali gwe neebuuziza ku nkola post eyo gwe neebuuziza akabadogo nze mumanyi definitely they are supporting me they are behind me bali mu inbox yang yes the industry is supporting me baga man thank you so much you have said it bamutryinzeko banji they have tried him nenga buli muntu ayagala okufuna contact from him gwe wennanga wandyetaaze okwata omukolo gwo nga okwanjula embaga amazaalibwa baby shower kuhinjira n'ebirala bingi nkwanjulira Glosh TV bakafulu b'okuba ebifaananyi n'okwata video era nga wandyetaaze okulanga wamu ne Glosh TV kuba ku namba y'essimu eno noti 75 noti 31 283 tweyunire oleme kwejjusa.